Mbalamusizaako bamikwano nga nze Senga Fiona Owenjaza. Anyumbiddewo nate ng'era nsooka okubeebaza mwenna abanfolowinga ku Facebook n'abo bonna abalaba videos zange zenkola nenteeka ku YouTube. Anti nga ndi mutunzi w'amaka ku ludda olw'abaana abalenzi ate n'abawala. Mbeebaza mikwano mwenna abalayikinga n'abasubscribinga neyanzeege. Naye kyensaba wemuba musome muyige, kubanga bino bye bintu ebigenda okutuyamba fe abakyala n'abaami mu nsi. Ebintu by'ensomesaako bye byennyini ebintu ensi byetwolekezza era ebitutunuulidde. Kati nno nga n'olwaleero mikwano ntuuse n'omulamwa oba omusomo, nga guno omusomo gugenda kubeera nga gukwata ku baana baffe abalenzi. Era omusomo gwaffe gugenda bwe guti nti gwe wenna omwana omulenzi anoonya omukyala ow'okuwasa, era nga bw'obeera onoonya ogamba nti noonya oyo omulungi ate ng'amanyi omukwano. Naye ekibuuzo kiri nti gwe omwana omulenzi anoonya omukyala ow'okuwasa omulungi ng'era amanyi omukwano, gwe omukwano ogumanyi? Abaana abalenzi abasinga beesuliddewo gwa nnakugamba era nga basiba batudisappointinga enkya n'eggulu ffe abakyala, anti bo tebafuddeeyo kwefaako. Abaana abawala bangi bettanidde era ne beeyunira nnyo mu bassenga baabwe, naye abalenzi bo si bye baliko, anti bo bagamba anti baafuna effumu. Ye kasita azaalibwa ng'alina effumu, ekyo kiba kiwedde. Oba amanyi olikozesa oba tamanyi likozesa, ekikulu nti ye alina ekifumu kye era wonna w'anaalaba ekinnya ateekamu buteesi ng'asima. Naye munnange olwaleero omusomo guno gwe tuleese ogw'abaana abalenzi, nga ngamba nti abaana abalenzi nammwe mwennyini tubadde tusaba mwefiisizengayo akadde akakola risaaki. Omwana omulenzi tetugaanye olina effumu, olina ekifumu, naye ekifumu ekyo olina okumanya enkozesa yaakyo. Olina okumanya effumu eryo oba ekifumu bakikwata batya bwe baba basima, oba nga basima lumonde oba nga basima ekinnya. Olina okumanya ekifumu kyo kirungi, kiri mu sayizi ennungi. Omwana omulenzi olina okukolako ku exercise esobola okutereeza effumu lyeryo mu sayizi ne mu haiti, mu sayizi ne mu buwanvu ndowooza ne mu bunene. N'obeera n'effumu nga ddene ery'ekigero erisaanidde ate nga ppanvu. Abaana abalenzi abasinga obungi tebamanyi na kukyusa kiwato. Bo bamanyi muno okukyusa ekiwato kw'abaana bawala bokka. Naye nga ate ekikukakatako ng'omwana omulenzi naawe okuyiga oba okumanya we bakyusa ekiwato mu luliri oba mu kisenge. Era omwana omuwala bw'abeera ng'akyusa ekiwato, naawe omulenzi olina okubeera ng'okyusizaako n'omukwasaganyizaako. Era omwana omulenzi oteekeddwa okubeera abalenzi naagiridde leero kati mugamba nti wowe tufudde. Omwana omulenzi yenna ateekeddwa okumanya we bayimba oluyimba lw'eggwanga. Oluyimba lw'eggwanga si lwa mwana muwala yekka, kubanga omwana omuwala okuyimba oluyimba lw'eggwanga ayimba ng'asinziira ku ekyo ky'awulira eri omulenzi oba omwana munne. Bw'aba awulira buwoomi n'afulumya obuwoomi, bw'ayassira ensolo naawe omulenzi kikukakatako okuddamu. Naye abaana abalenzi ne babeera mu kisenge tebasobodde okuyimbayo akayimba k'eggwanga, okuyimba baakulekera baana bawala. Ekyo si kituufu. Abaana baffe abalenzi mbeegayiridde era nga mbasaba nammwe mwefeeko munoonyengako ku risaaki, mukole ku risaaki, munoonye ku bintu ebipya. Twala obudde omanyi nti ngenda kufuna omwana w'abandi, njagala omwana omulungi naye nze nnyimiridde ntya, ndi mulungi ekimala. Mukole exercise, mukole emibiri emitonotono egy'ekigero
mukole exercise mubeere fiiti nga sitayiro zonna nga muzisobola bulungi. Abaana abalenzi, omwana omulenzi kikukatako okubeera omuyonjo. Abaana abalenzi abasinga bawunya bubi, bawunya ensu. Abaana abalenzi abasinga tebanaaba. Abaana abalenzi njogera ku basajja. Abasajja abasinga tebasenya mannyo, babeera bawunya akamwa. Abasajja abasinga tebeemwa, tebeeyonja. Omwana omulenzi bweyonje, kwata omugogo oguwaateko bulungi, gusikirize omuli, oba okitegeera. Naye omugogo gwonna mukyafu, gw'oyagala bagulyeko, enkwawa ziwunya, tosenya. Abaana baffe abalenzi mbasaba nammwe kibakakateko okubeera abayonjo, kibakakateko okumanya nti omukyala, omwana omuwala wemba mufunire mutwala ewaka yeetaaga kubudaabuda waati. Mutuwe obudde, mutuwe chansi tusobole okubabudaabuda. Naye mwekwakula bwekwakuzi, temuwuliriza. Omwana omulenzi teekayo obudde omanye mukyala wo, omanye mukyala wo omubiri gwe. Omanye mukyala we omubiri gwe. Omubiri gw'omukyala wo gwona agutegeera, kiba kikuyamba okumutuusa ku ntikko ng'omanye omubiri gwe, omanye